yensonga lwaki obusiraamu yeddiini ekyasinze okuyamba abantu mu nsi yonna lwaki era abateeyamba abalema abazibe ojja balaba ku mizikiti gya busiraamu ku lwakutaano naye ku sande toyirabayo muntu ku kkanisa kubanga bakimanya abakristaayo tebayamba era buli asabiriza bwalaba ku haaji agamba nti alhamdulillah nfunye omuntu alina omutima gw'omunaku oguyamba abantu ogumanya nti n'abantu beetaaga okuyambibwa so ng'obusiraamu y'embeera eyo gye bwateekawo ey'okubeera nga nnungi nkugamba ensonga ey'okubiri obusiraamu ne bukuwa kye tuyita universal respect respect ekyasinze mu nsi yonna buli w'oligenda wonna wonna abasiraamu feffe kafeka balina that respect teriiyo ddiini erina respect mu nsi yonna teriiyo etwenkana wallahi teriiyo obusiraamu buno tebukoma bukomi awo allah yagamba nti kuntum khaira umma era n'atugamba nti alyauma akmaltu lakum diinakum abasiraamu mbajjuliza ddiini yammwe wa atmamtu alaikum ni'mati ne mbateeramu n'ebirungi nga bingi nnyo waladhiitu lakum al islaama diina ne mbasimira obusiraamu okubanga eddiini tuli mu ddiini ng'eddiini gye tulimu si projekiti y'abazungu gano amadiini agasigadde gonna projekiti basajja be baagateekawo ojja tunuulira obukristaayo bwatandikibwawo omusajja amanyiddwa nga St Paulo mu mwaka gwa 48 mu nsi emanyiddwa nga Syria mu kibuga kimanyiddwa nga Antiyokiya Paulo yatandika obukristaayo bwe wetegereza obukatuliki eyabutandikawo bamuyita Constantino the Great kabaka empera w'e Roma yabutandika mwaka gwa 321 mugumu bwe wetegereza obusodokisi butandikawo St Thomas Matoma mu mwaka gwa 43 yabutandikawo esasanidi mu Syria bwe wetegereza obuprotestanti bwatandikawo omusajja amanyiddwa nga Martin Luther mu mwaka gwa 1517 mu katundu bakayita Mainz e Germany bwe wetegereza eddiini endala emanyiddwa nga eyaki ey'obwangirikaani etandika omusajja amanyiddwa nga kabaka Henry ow'omunaana mu magwa 1534 mu nsi emanyiddwa nga Bungereza luvannyuma kabaka James n'abagatta mu magwa 1605 bwe wetegereza ba Jehovah's Witness batandika omusajja amanyiddwa nga Charles Russell mu katundu akamanyiddwa nga Pennsylvania mu mwaka gwa 1742 bwe wetegereza obwa Advent butandikibwawo okusooka William Miller naye oluvannyuma William Miller ng'afudde omukyala amanyiddwa nga Ellen Giroud Herman White mu kitundu ekimanyiddwa nga California mu mwaka gwa 1909 yatandika kituyita Adventism oluvannyuma lw'okubalimba nti enkomerero egenda tuuka enkomerero n'etalabika ne bagamba batya n'abagamba nti kakyemuba muzzaako I was not telling you to wait for the doomsday. Nali sibagamba nti enkomerero egenda kutuuka mugirindirire but I was telling you to wait for the advent of Jesus Christ kwe kutandikawo eddiini y'abadvent oba okitegedde so kyengezaako okulaga nti eddiini kebeere zino ey'abapentekosto etandika omukyala amanyiddwa nga Agnes Osman yagitandika mwaka gwa 1906 mu katundu akamanyiddwa nga Azusa Street mu nsi mu kitundu ekimanyiddwa nga Los Angeles mu saza ly'e Los Angeles yatandikawo abapentekostos bemulaba olwaleero luvannyuma nnyo baawukana ne Brian Miller mwaka gwa 1912 n'agenda n'atandikawo the Save the Movement yagitandika e Michigan ng'ennaku z'omwezi 16 September mwaka gwa 1912 kati bano we tuyita the born again yeddiini yatandikwawo omusajja omuddugavu amanyiddwa nga Joseph Seymour Jr yagitandika mwaka gwa 1906 mu katundu era akamanyiddwa nga Los Angeles bannange zino ddiini z'abantu be bazeeteerawo be baatuula wansi ne bayiiya naye eddiini yemu yokka allah gyakona mu stamp n'agamba nti inna diina inda llahi al islaam eddiini entuufu emanyikiddwa era ebalwa mu maaso ga katonda bwe busiraamu teriiyo ddiini ndala ntuufu wa ila eddiini ey'obusiraamu ekyokubiri allah n'atukowoola n'agamba nti ya ayuha allaziina amanu abange mu abakkiriza edkhuluu fi silmi kaafa muyingire mu busiraamu mu bugweremu